buchanga tuva mu kibiina kyo buchanga tukuviira tolina kyogamba bantu tolina kyogamba nsi wagwira ddala n'abakuli awo kumpi bawunyiza okugwako. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi Pampita Ntambi Chimso Rich Boy Maxud Junior. Nakulwaliro njagala kutumirako kyali wange bamuyita Mandela Likata. Big up on yourself ongamba nkutumireko era nkutumiddeko muganda wange kansubira oli steady. Yes, nakulwaliro atukenda kwogera ku tukuletedde amawulire agafa ku Ashburg Kato ne Bobi Wine. Ashburg agamba Bobi Wine nti yagwa buchanga bamuvaako olutalo luvaawa era bino byonna bivaawa like byetugenda okuba nti tukunyumiza mpolampola. Tujjukira nti olunaku lwabadde lwa Sunday Bobi Wine yabadde ne concert emanyikiddwa nga Freedom Concert eyabadde ebusaabalanga. Concert eno yakoze ebyafaayo. Bobi Wine yabadde n'abantu 29,000 nga balaba concert eno. Kino eno record si nnyangu ya kuba nti ekolebwa mu Uganda. 29,000 nga be bamulaba. This was so big, actually 20 something zagenze gazirinnya. So this was big for Bobi Wine and all his fans at large. And wano obubaka babadde bulaga nti abantu tebagala Bobi Wine just kumulaba mu bivu wabula nti they can sacrifice for anything okuba nti bamulaba because buchanga atekka chivu twali muntu yenna asobodde kuba nti amenya record naye nga ate mu kuba nti ayimba Bobi Wine yavayo n'agamba nti Ashburg ne full figure bamuyamba okuba nti bamuleka. Ashburg wanyamba singa wali tewanyamba nali kwesize mu bintu ebinene botyo novaamu. Some kuba nti Ashburg abantu yerwanako. Ashburg agamba nti Bobi Wine buchanga bava ku Bobi Wine talina kyagamba nsi buli kyasiba kikutuka ne ba blogger mbu balina round tebalina kyasobola kuba nti bamugatakira. Agamba nti Bobi Wine yagwa. Simanyi oba Ashburg byayogera bitegeeza oba namwe mukiraba. Ashburg agamba nti Bobi Wine ye musajja abadde selfish n'okuba nti abadde abakozesa okumala ebbanga lyonna naye ng'ate omusajja ono tasobola kubawayo yadde akakadde ate nga ye ensimbi afuna obutitimbe n'obutitimbe n'abukwata n'agabana ne baganda be kwogata ne mukyala we. Kumbe ng'abantu abali ku lusegere ate nga be basinga okuba nti bakola ennyo mbu Bobi Wine tabawa yadde 10. Yensonga lwaki bamuviira. Era Ashburg agamba nti buchanga bagenda Bobi Wine buli kimu kyalina amanyi gakendeera. Tokyalaba Ghetto TV ng'eri so active nga bwe yali yedda. Tokyalaba bantu bamusuusuta n'okuba nti bamuwanika. Bwabamuwanika bafuna bulikes asatu tebalina na following yenkana neya Ashburg Kato kwogata ne full figure. Wano nno kikulaga nti kiki nti Ashburg jali kirabika ali contented n'okuba nti afuna kasente kafuna mpola. Kikulaga nti Ashburg Kato atasobola kuba nti adda mu people power ng'abantu bebabadde bagamba. Tujikira nti waliwo awo engamba ezibadde zitambula mu town ne ku social media nga zigamba Ashburg Kato ayagala kuba nti yekuŋŋanya abeere nti adda ewa Bobi Wine because omutima gwe gwonna gwagala Bobi Wine. Ashburg agambye nti ebyo kafuuwe nze gyendi ndi bulungi sirina kyenkwetaaza wali tovaako yadde nusu okugjako kiwa mukyalawo batabanyibo ne baganda bwe era baganda bakufunyemu. Ashburg avuddeyo n'agamba nti okumanya nga oli extravagant tonaba kuba nti oyingira na mukulembeze bwa Uganda naye mutabanyiwo Solomon Kampala ayambala engato ya $10,000. That means nti wate 1 million nga ziringa something like that I think $10,000 kyokka nga tonaba kulinnya ku ntebe ya president. Mutabanyiwo Solomon Kampala ayambala engato za $10,000. $10,000 sente zo zijjawa nga tokyayimba mu sente bafanda zibawa Bobi Wine. Tasobola kuba nti agabanako n'okuba nti awako banne wabula ali selfish and extravagant mbu sente zino azikozesa mu bintu ebitayamba. Extravagant means nti bw'okwata emitwalo 10 nga olina okukola ebintu ebyomugaso omaliriza oguze super deep oguze mwenge n'omuceere nga waliwo papasi z'esente zibakuwadde. So Ashburg agamba nti Bobi Wine ali extravagant ate like ali so selfish ensonga lwaki bamuvaako era agamba nti buchanga
bamuleka Bobi yagwa. Munnange olwaddemu okuba nti nawe etubulira oba tuwa ku opinion yo otubulire buchanga Ashburg ne Fulufiga bagenda Bobi Wine kituufu yagwa era nga Ashburg ne Fulufiga kiki kyebali bagata ku people power ne ku Bobi Wine ng'omuntu because omuntu bwabanga agenda okuba nti omuntu agenda nga alina impact aba alina kyagatta ku kibiina ekyo n'okuba nti alina ebintu byasobola okuba nti akola betumujjukirako Ashburg kikyojjukira ku Ashburg kyakolera people power tesobola kuba nti kiva ku mutima kogata ne Bobi Wine ate kikyojjukira Fulufiga kyakolera Bobi Wine ekyamaanyi ne people power nga tesobola kuva ku bongo sharinga naffe mpola atujja komawo tubikusomere muganda wange ali Kato Mandela big up on yourself nkwagala nnyo webale kuba nti wekumira wano mpola ne bakyali banga abalala bali Bulaya mbagala nnyo kugata ne bana Uganda bannanga abali wano ngama big up on yourself mwebale kuba nti mutuwuliriza sikade ntambi kimso Rich Boy Maxud Junior twegweko mpola mu next episode. Bye bye.